Sijja kwekene nkulanga omuboge. Baguno gachibo gudda muganda. Obo kwesumagira mu bigambo ngomusaga banakobyo. Kuba bika maddu. Kimala kenyama ombe gumba. Kiugenda kuli yesi bampogo. Mwatu nawe tobuke bikominga atali ya buga. Jukira nti wenda bijiwe buga ya sabe. Atia omusana bamuli yako omwaka ngatunula. Buwe njono magamati matabade. Omunafu atabalo umulima. Nze musisi bosa Geoffrey Munnabusiro. Nkonge ya mvule nante kuhila cheyachimu. Chiwawolo mnyogavu. Ataina mazitali ya sava. Mwanu wabameja. Omukenku mululimi lwa sava sajja. Ila sava sonyo walu kaluomia. Okwetu lula sengendo na bulamu. Kakati ekyoto kye ki? Ekyoto kye ki? Ila biki ebyabira na kuchoto. Biki abaganda biba kuliranga kuchoto. Ekyoto kigamba kigazi nnyo ate kirina makulu mangi. Ekyoto kisooka tulina ekyoto essomero ly'Omuganda ery'ennono erimanyiddwa. Ekifo kyonna abaana we batuulako n'abakulu okuwuliriza eby'ensonga oba okusomesebwa n'okuyigirizibwa eby'ensonga awo kifuuka kyoto wano mu Buganda. Era ky'ova olaba ensangi zino abantu bakyogera ne bagamba nti abaana b'omulembe guno tetumanyi na kumanyawo oba tunaakola tutya okubatereeza kuba tebakuliddeeko ku byoto. Ebyoto basanze byavaawo. Gwe omuzadde gusobola okuteekawo ekyoto mu makaago abaana bo n'obasomesa ebintu ebibakwatako obutereevu ku ggwanga lyabwe naddala obuwangwa n'ennono. Kubanga obuwangwa bugenda kufa singa bugenda kuggwaawo bugenda kusaana kubanga abaana temutukite mutawaana kubabuulira. Kamuyite namutawaana kubanga abamu kibakalubirira. Temutu tebuvunanyizi wakubatu za kubioto. Esomero ly'Omuganda lieno no chie choto. Choto cho Muganda. Chiba ako kujiliza abana engiru. Chiba ako kujiliza abana ebisoko. Chiba ako kujiliza abana ebyafaayo by'ensi yaabwe ggwanga lyabwe. Ebyafaayo by'ebika lyabwe. Okubayigiriza abakulembeza ab'ennono. Kabaka n'abaami be abamuweereza. Abokubyalo abatongole ebiruka gombolola amasaza agenjawulo n'abaami bonna abaweereza kabaka katikkiro n'abalala. Ekyoto kwe bayigira obuvunaanyizibwa bw'ebika byabwe mu lubiri oba ew'omutanda. Ekyoto kye kibagunjula mu mpisa ez'obuntu bulamu empisa ez'omu bantu. Kubuuza kulamusa kwaniriza empisa eyekiza nganda empisa ez'okulujjuliro oba olutabanjaliire emirimu egyakolebwanga mu Buganda na buvunaanyizibwa ki era bwani mu Buganda bajjajja basenga bakojja enganda zaffe ebyo byonna byonna balina kubiyigira ku kyoto n'amanya emizizo n'amanya obulombolombo obw'enjawulo n'amanya nti ono nzira n'amanya nti kizibwe abeera nzira n'amanya nti mukojja nkolayo kino kyoto kye kiyamba abaana okubategeeza ebintu ebibasimu ne banyabo kati ebyoto tebikyali. Ekyoto omuntu wa leero akimanyidde ku kyoto kifumba mmere kukoma naye ekyoto ssomero n'olwekyo byebikolerwa ku kyoto byebayigiriza byabayigiriza ebisoko ebikokyo bukasiba nnimi ebyo byonna byonna ku kyoto okwo kwe babiyigira. Kale ekyo kye kyoto essomero ly'Omuganda naye waliwo ekyoto ekifumbwako ekyo kye kyoto amakulu ag'okubiri wabaawo amasiga kwe mutuuze mmere ekyo kyoto. Waliwo ekyoto eky'omusabo eky'abakazi bakulu ne basajja bakulu kye kyoto eky'emizimu wabaawo ekyoto kya ddumu ekyoto kya ddumu n'abayizi babeera nakyo. Waliwo ekyoto kya Mukasa abavubi bo bakitegeera. Ekyoto waliwo ekikozesebwa okutegeeza akuuma obuuma akabeera ku ggaali eggaali weegattira awo emiti gyayo ekyo nakyo kyoto era bayinza okugamba nti eggaali agivugira mu kyoto. Ekyo kyoto yeera obadde okimanyi nti ekyoto kitegeeza omutwe gw'ensolo emu wano mu Buganda. Nsolo ki?
jino njereze kecho nchukule kede. Kangome kwa wanuruwa lero, mugema kurugesho tunovu na njizwa wacho, mugu wangu wabuwa buganda. Kati omu ya wade yevu zanti michibye basu meseza kuchoto ndozo vitegede. Obaba ganda michibye vayigiriza kuchoto. Mijevyo, tani kilao, ate na mwe. Avalala, mutambuzo ubaka. Mlike inge, msubscribe inge, mkomment inge kumukutu guno, mguagale, nyo mguagale zena avalala. Sika denze msomesa Munnabusiro, bagaliza, bie mungia galiza. Awangali mbunyono.